Engeri gy'osumululamu amazzi g'ekikyala nga weeyambisa engalo. Muli mutya mikwano gyange mwenna, kansuubire nti buli omu ali bulungi. Bampita kojja Alani omumanyi nga bulijjo nga nkomyewo nate n'omusomo gwaffe. Njagala gwe omwana ow'obulenzi yenna ngoberera otegeere engeri gy'oyinza okweyambisaamu engalo okulabika ng'osumulula omukyala abe ng'akuwa ku mazzi wansi. Kati ekimu ku biviirako abakyala okukala wamu n'obutaleeta mazzi mukadde ak'okwegatta kwe kubeera nga ggwe ng'omusajja tokoze kimala okulabika ng'osumulula amazzi ago gabeere nga gajja. Mu butonde bw'abakyala waliyo abakyala nga bo batwala akadde okulabika nga bayima amazzi ago gajje. Kati nga ggwe ng'omusajja oyina okwewaayo otwale n'akadde akamala okulabika ng'osumulula amazzi ago gasobole okujja mubeere nga munyumirwa. Kati singa oba tokoze kintu ekyo, ebiseera ebisinga omukyala oyo jjagenda omwebakako ng'omukyala mukalu so ng'ate amazzi munda mu ye mubiri mwegali. Naye ggwe ng'omusajja nga tofuddeeyo kulabika ng'osumulula amazzi ago. N'olwekyo njagala omanye oyinza kweyambisa otya engalo zo okulabika ng'osumulula amazzi ago wansi na bunnya yonna n'eba ng'etoba. Ng'oyagala okusumulula obulungi amazzi g'omukyala tolina kutuukira ku nabunnya, wabula omukyala mu romansingi kuva waggulu. Oyinza okumwebasa ku buliri n'omuweeweeta bulungi okuva waggulu, n'omukiisinga bulungi, n'ojja ng'omukomberera n'okomba mu bulago, n'okkirira wansi n'odda ku nnywanto. Bw'otuuka ku nnywanto tandika okuzikomberera emu ku emu ng'oyisaako olulimi nga bwe weetoolooza. Bw'omala waliwo olukuubo olusalamu olukkirira wansi mu lubuto paka ku kkundi. Kati olukuubo olwo lukiisinge mpola mpola nga bw'okkirira step by step otuuke ku kkundi. Ekkundi eryo liyiseeko olulimi emirundi 3 nga weetoolooza, ate awo olyoke odde wansi, naye era nabunnya sooka ogibuuke dda ku bisambi. Ebisambi ebyo nabyo osobola obikomberera bulungi nnyo kuba abakyala bangi nga ye obuswandi bwe bwonna buli mu bisambi ebyo. N'olwekyo nabyo bikomberere kimu ku kimu, bw'omala odde ku nabunnya. Bw'otuuka ku nabunnya, akadde ako omukyala ajja kuba afunyeyoko ku mazzi wansi. Kati ddira engalo yo eya wakati, engalo eyo sooka ogizanyisize mu kituli ky'omukyala. Engalo eyo ofube okulaba nga yonna etoba bulungi nnyo amazzi. Bw'olaba ng'etobye, gireete waggulu ku musino ku nnyini kubanga omusino ye ttaapu esumulula amazzi g'ekikyala. Kati beera ng'ogizanyisiza okwo ng'otakula mpola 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 nga bw'oyongeramu ka sipiidi ng'olinga akuba akakyabali. Kikole okumala eddakiika nga 3 ojalaba omukyala nga yeeyongera okusumulukuka. Kitandike nga weeyambisa engalo yo eya wakati era nga y'engalo esinga obuwanvu. Bw'omala eddakiika ezo 3 ze nkugambye, ddira ekigalo ekisajja nakyo okizanyisize ku kituli ky'omukyala obeere ng'olinga kimukokoonya, ng'olinga ayagala okiyingiza munda nga bw'okiggyayo, bw'oyingiza, bw'ojjayo, okizanyisizaawo nakyo kibe nga kifuna bulungi nnyo amazzi. Bwe kifuna amazzi nakyo kireete waggulu ku musino gw'omukyala, beera nga okizanyisiza kuli eri ng'ogutakula mpola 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 mpola. Bw'olaba ng'omukyala atandise okwesika, yongeramu ka sipiidi obeere ng'okizanyisizaako nnyo ng'olinga akuba omukyala akakyabali, era ojja laba omukyala nga yeeyongera okusumulukuka. Oba ddira engalo yennyini eya wakati ogiwete. Engalo eyo ofube okulaba ng'ekola kye tuyita engolo. Kati engolo eyo naye ogizanyisize mu kituli ky'omukyala wansi akadde ako, engolo eyo efune bulungi nnyo amazzi era ebeere ng'eseerera. Kati bw'etandika okuseerera naye ogyambuse waggulu. Omukyala bw'aba nga yasika enfuli bulungi nnyo, sooka ozanyisize engolo eyo wakati mu nfuli mpola mpola nga bw'oyambusa bw'okkiriza, bw'oyambusa bw'okkiriza okumala eddakiika nga 2. Bw'omala yambuka ku musino waggulu kubanga ye ttaapu esumulula amazzi. Kati era engolo y'emu gizanyisiza okwo obeere ng'ogiyisaako mpola mpola, bw'oyongeramu ka sipiidi bw'okendeeza, ojja laba omukyala nga yeeyongerera ddala okumansula amazzi. Era omukyala ebiseera ebisinga bw'omukola bw'otyo ayinza n'okukumalira mu ngalo kubanga akadde ako abeera anyumirwa nnyo ekyensusso. Kati bw'ovaawo ddayo wansi ku kituli era engalo eyo osooka ogizanyisizeeko, ngamba engalo eya wakati ogizanyisize ku kituli mpola mpola, ogiyingizeyo inchi ng'emu ogiggyeyo, omale ogizzeeyo. Kati bw'omala funa piro ogimuzizike wansi w'ekiwato kye. Bw'onaazizikawo piro kigenda kukuyamba nti nabunnya yonna egenda kwepika ng'edda waggulu oba ng'edda ebweru. Kakati awo engalo ya wakati eyo ogiyingize ng'efeesinze wansi, ogiyingize mu nabunnya munda inchi 2. Inchi 2 kye kiseera ky'engalo eyo ekyokubiri. Kati bwe kiyingira munda, engalo eyo ginyoolere munda omwo efeesinge waggulu. Bw'efeesinga waggulu giwete nga bw'okola ng'oyita omuntu ng'abadde akuli wala, otandike okutakula waggulu awo mpola mpola
ojja kuwulira ng'otakula ku katundu ke tuyita akabojjambolo. Kali awo just inches nga 2 nga wakayingira. Kati takulawo mpolampola mu kusooka ojja wulira ng'olinga atakula ka spongi era nga kuliko obukuubokuubo. Naye gy'onaakoma okugenda ng'otakula obukuubo obwo bujja kuggwako era n'amazzi geeyongere mu nnabunnya. Bw'oba otakula akatundu ako ke tuyita akabojjambolo otandika mpolampola ekivaamu n'oba ng'oyongeramu sipiidi, ojja laba omukyala ng'anyumirwa, ojja laba omukyala ng'alaajanira wansi era ojja laba omukyala ng'akuwa amazzi. Bw'omala fuluma, kwata wayayo nga yeereeze bulungi nnyo, gikwate mu makkati ekitwe kyayo ky'oba ozanyisiza mu kituli mpolampola kimale okutoba bulungi nnyo. Bw'omala kiyingizeeyo ogende ng'oyongerako mpolampola paka gwonna lw'onaagumalirayo mu ddakiika nti nnyo ojja kulaba omukyala wo ng'amaze. Era ojja laba omukyala wo nga yenna essanyu limubugaanye ku matama. Ate nga ne mu maaso awo era nja kubongera emisomo emirala ku nsonga eno ey'okusumulula amazzi g'abakyala, mweyongere okumanya bwe muyinza okusumululamu amazzi ago. Mpozi n'ekirala, waliyo gwe kisajja gwe azanyira misomo gyange, va misomo gyange. Gwe simanya gunkola biki, musajja gwe va misomo gyange, tozanyira mu waka wange. Omanye ninawo nsanga biwedde nga ye mba nakateekayo omusomo naye n'aguteekayo ate mu bigambo bye bimu byennyini bye nkozesezza. Kale nno gwe musajja gwe va mu waka wange. Lekera okusabulula waka w'abantu bange kubanga kiba kibi nnyo. Kale nno mikwano gyange ebyo bye nsobodde okubatuusaako, naye nga mu maaso awo nja kudda n'omusomo omulala tweyongere okumanya osumulula otya amazzi g'ekikyala kubanga abakyala bayisibwa bubi singa oba ng'omuyingidde nga tomaze kumunoonya bulungi. Bampita Kojja Allan omumanyi nga bulijjo, naye nga mbajjukiza nti mwabeetaaga eddagala lyonna mba nalyo ku nsonga ez'enjawulo. Ate gwe omupya eyakanneegattako wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako, waliwo n'akade akajja okujja nako kanyigeeko. Kale awo nno ojja kuba otwegasseeko wano mu butongole. Ate era ojja kuba olaze nti osiima empeereza ya Kojja Allan omumanyi. Mwabeetaaga eddagala onkubirako oba n'ojja ku WhatsApp yange, enamba yange yeeyo kweri okuba bukubi, oba n'ojja ku WhatsApp ne tuba nga twogera. Nammwe abali ewala tukola delivery n'oba ng'ofuna kyonna kye weetaaga ng'okifunira wonna w'oli. Eddagala lyonna weeriri ku nsonga ez'enjawulo era nga waliwo eddagala ery'abakyala n'wabawo n'eddagala ery'abaami n'oba nga bijjanjaba bulungi nnyo. Nja kudda tuyige ku bintu eby'enjawulo.